mbalamusezaako mamikwano kansubiriti mulungi obulamu busanze butya mwebale kuba nti mukyekubidde ku mitimbagano gya Mind Ice Company abali ku Google abali ku Twitter abali ku Instagram abali ku YouTube channel yaffe mbalamusezaako mujabale gye mutusezaako engalo mwebale abakomenti nze mwebale abalaike nze abasheyali nze abagezezaako okuba nti mupromote nga Mind Ice Company here and there Momaniete, I all salute you wherever you are. Erinya, Director Joetina, Nanyonga, Elanga, I'm also blessed, Okumanti, Mubamu kuwa ulirizo wa kuwa followinga, Ndichi tundu tundu. So, nguwe sikuwebazi, mbela uliaza mwanya. Tutu same program ya feyevi ulamu, Elanga, nine vibuzo vini vade vija, muka boxi kange, nero yungi na kwa takubibuzo, isatu vyoka, so nsaba, kilipa mbubani, Kilipo ni wevako, nsawa, ozeko, edako, wale mefusigara chechimu. Nganda kusha mikana uwade wave, owa typhoid. Uwade wano, owa typhoid, bule tewa uchafu, owa mire, owa amazi, ebisele ebisenga, getunwa. Elanga, waluwa akawuka, akaitiwa salmonella typhi, kekagira kukumanti. Kukosewa mungeri yomu oba endala eranga chizuri duanti obulwadde buno wa chizuri anti obulina butwala wakati w'ennaku 17 ku 14 wa chizuri anti obulina eranga tubakubiriza nti wa chizuri anti obufunye genda ofunye eddagala ate kakasa nti dozi ojimalayo kubanga etwala wakati w'ennaku wa weeks either ku 3 oba ku 4 Eranga, woba tosobodde genda mu malwaliro gaffe gano gye tuyinza okuyita artificial nkola oyinza okuddako mu nkola yaffe eno eya gye tuyise National Home Remedies nga tukozesa obutonde obw'ensi ntera nnyumbagamba nti fuula emmere okubeera eddagala si weewaawo eranga obumu ku bubonero bw'olabirako nti mu butuufu olina obulwadde buno obwa typhoid mwe muli omusujja gye tuyita high fever mutera okubeeramu abantu okulumizibwa omutwe mutera okubeeramu abantu okulumizibwa olubuto mutera okubeeramu abantu ofuna constipation oba ekiddukano nga waagenda emmanju alumizibwa abatasobola kweyamba so those people batera okubeerayo abamu tuno ebinywa byaffe bitera okuba nti tubiwuliramu obulumi kwegamba gukukutula kutula wenennyingo so mu ngeri egoyinza okwesanga nga akakabonero nako kali ku bulamu obwo tulina abamu tutuuka ekiseera nga tetukyalya loss of appetite ate abamu ne tuluzinga weight n'okogga eyali omunene ate abamu tulina enkola abakosebwa oyinza okwesanga nga osweetinga nnyonyonyo ng'otuuyana nnyo so be aware of that abamu tufuna ekifuba kye tuyita dry cough dry cough eno nayo abasinga tukosa bwe bumu ku bubonero kwolabira nti mu butuufu ekirwadde kino kya typhoid kikulumbye osobola ofuna obunafu kwegamba nga tewandira bulungi naye Mikwano gyaffe mwenna abatugoberera abali emitala w'amayanja nammwe abali mu ggwanga lyaffe Uganda. In case nga weesanze ng'ofunye embeera eno, nsaba twettanire okukozesa ebintu bino wammanga. Oyinza okwetabira ORS kubanga buli lw'oddukana ennyo amazzi gano gayinza okuggwamu. ORS tutawula ki? Kwata ejjiko ya sukaali okwate n'ejjiko satu eza ejjiko satu eza sukaali Nijiko emu ey'omunyu tabula mu mazzi nnywa. Kitegeeza omubiri gwo guno ojja kuba ogusapootinga okwongera okuba nti gufuna amazzi. Tulinayo gloves. Wenjogera ku gloves, obugloves buno batali okubuteeka mu muceere bufune fumba mu mazzi era onywe. Ekirala ekiyinza okutuyambako ze neem leaves. Bw'oba osobodde kufuna ebikola bya neem leaves by'oba okwata ofumba n'omuti ogwo edda nga nze nkyakula gwali guyitibwa ndwadde 40 nti gujjanjaba endwadde 40 so bijja kuyambako abalala twettanire nnyo okuba nti tukozesa enkomamawanga enkomamawanga nungi nnyo ku musujja guno ogwa typhoid kuba juice unywa abalala twettanire weweezuula ng'obulina buli lunaku lya
galika obo bubiri obuweke obo bubiri obwa galiki kulubuto nga tolinake walidde abalala tugenda kwesa gye tuyita apple cider vinegar ne bagamba ye funa glasi ya mazzi tonyezaamu akasaanikira ka apple cider vinegar era ojja kuba weeyambyeko wano na wali era enkola endala gye tulina okukozesa tulina okukozesa amatooke bananas tetugenda kulya menvu kuna tugenda kukozesa matooke lya amatooke ago owasekyo bobu amatooke ago gakubemu obuwunga onywe nawe ojja kuba nga otaseza obulamu bwo. Ekirala tugezeeko okuba nti tetunywa amazzi gatali mafumbe, drink boiled water, nywa amazzi amafumbe, mulye emmere eyidde, mukuume obuyonjo. Omwana wateeka obubisa mwoya bujjeewo kuba ensowera ezo ziva ku bubi ate ne zidda ku mmere. Ne ziva ku mmere ate mukitegeera that contamination, we mulaba awali ebidiba mugezeeko okubibika. Kivunaanyizibwa ku gwe okukuuma obulamu bwo. Edda amaka agasinga baagakuutiranga okuba nga galina akatandaalo. Ask yourself, olina akatandaalo? Obuyonjo obukuumye otya ku bantu b'osussa mu bana? Kivunaanyizibwa ku gwe. Ekirala tugenda kufuna kalitunsi, eucalyptus. Kalitunsi mulungi nnyo. Osobola okufuna ebikoola bya kalitunsi, fumba, onywa. We abalumbiddwa musujja guno ogwa typhoid. Ekirala nabagamba omutuba. Omutuba oba tosobole kufuna biriba, funa emirandira gyako naawe fumba ojja kuba nga otangira omusujja guno. Pozzi nabagambyeko okukoma mawanga abakyala bali embuto n'abaana abato, please temukkirizibwa kukozesa nkoma mawanga eno singa mwesanga nga mulina omusujja ogwa typhoid. Ekirala kye mbagambye oyinza okufuna entangawuzi n'ofuna chaisubi, n'ofuna amapaapaali amabisi. Bw'ofuna ebintu ebyo bifumbire wamu, osobola oteekamu omulenimu lips, fumba ebintu ebyo omalirize onywe. Ojja kuba weetangidde omusujja guno ogwa typhoid. So bannayuganda bannange, life is very precious. Bw'otankumye bulamu bwo teri mulala agenda kubukuma. Kivunaanyizibwa ku gwe. So mbeebaza yonna gye musinzidde okuba nti mutugoberera wano na wali. Nsigadde director Joint na Nanyonga YouTube channel yaffe, gendayo subscribing oyongere okufuna empeereza ez'enjawulo. Atakumira mpeera abakuumire. Tuddemu tulabaganye nate olundi.